Katako, Abana, la yoga. Tu casses ta boule, tu rumbas, tu sautes, tu vas.
Waliwo n'abamu mikwano gyange bakkiriza nti bye tugera bituufu
Neba jawa tukamba Bobi Oke mutula zenye vizimu vya Museveni ngabu wali umuchamu neka kati katibari mwaba nduwa mirungi yebili avaso mangababu za katibwe Bobi gwecho policy alternative chijo leta gwechicho planning okole leguanga gwecho gendo kutereza obamu mwechiche mgendo kutereza njaka namba chekeze bagai bange ntibuli programu zeneza kabizi badenga wo neyo nobuli bwenguzi olokubanga Museveni atufuka ye na family ne bachali babolu batu ochekera Omulamwa abo bachali bagusa mukwe kumira buyinza na tukumanga batunyalisiza. Muna nsonyi wa olimiru wange baruma lwa geto nyo oyo yenze. Kakati, uliriza, kubanga batukumira mumbereyo. Ebi koreba teri yamba fe sende ze batusolo za mwezi omusolo tezi yamba fe ekitegeeza nti eggwanga na fetelina buzibu tetuina pola lya bantu bagezi wabula abantu abadawa be batukulembera ate tubakkiriza batukulembere ekyo kibuzo abasoma kye bambuza abantu ababulijjo bambuza ekibuzo kimu bagamba kati tukoleki tukirabye nti tuli baavu tukirabye nti batufugira ku mudimu gwa mundu tukirabye nti ino musajja za tulimba buli lunaku akyusa tukirabye nti atufuga fije na famire ye tukirabye nti be batusinga okulembera obumenyi bw'amateeka okubba ettaka ly'abantu n'ebikyamu ebyo byonna naye tukole ki muli ababoyi ekyo kyekibuuzo ekiriwo tuze tuulira abakulembeza abamu ne baleeta ebiteeso eby'enjawulo abantu ne bagamba atukwata amayinja tubakube abantu ne bagamba atugende tufune emmundu naffe tukubagane nab'amasasi ne baleeta ebirowoozo eby'enjawulo njagala bajjukiza abakyali bange ku myaka ng'egyaffe Museveni yayi takkiriziganya n'Obote bwe yali afuga era yanyonyera nti Obote yali dikiteeta n'akuŋŋaanya abavubuka banne mu biseera ebyo ne bagenda ne bakwata emmundu Museveni agenda okufuuka pulezidenti ng'abantu abasukka mu kitundutundu kya miliyoni eya abantu bafu ekyo si kye tukkiririzaamu naye nga tukimanyi nti twagala eddembe lyaffe tukimanyi tuli mu mbeera mbi kaakati ekibuuzo kikomyewo ku meeza nti tukole ki ansa yiino wano okusookera ddala bwe tuba tukkiriza nti semateeka oba constitution yaffe akawaire akasooka kagamba obuyinza bwonna bw'abantu bwonna so si obuyinza obumu naye bwoki bwonna kati obuyinza bwonna bwe buba bw'abantu ng'ate ffe bantu lwaki tetwebereramu tusalawo nditukoleki naye era tuli wano nkakasa abantu bangi bali wano bagamba twebereremu tutya okusookera ddala muwulire baboyi okusookera ddala nalinga nkyogerako mu nnyimba tibannange bannayuganda mwenna mwenyigire mu ngeri esiyamu egyekulemberwamu mu ngeri gy'osobola obanga okikola weesimbyewo oba kuba LC wanu oba okikola okampeyiningira ku muntu oba okikola ejja kulaalizi zino oba okikola ki naye mukyenyigiremu ekyo bangi ne bakisa mu bwongo naye nga tekimala kati olunaku lwaleero bassebo ne bannyabo mukimanyi bulungi nti Pulezidenti Museveni abadde ng'atambula ensi yonna ng'abagamba Uganda is a democratic country era ng'agamba nti ffe twamulonda ne tumussa mu buyinza obwo wulira newankubadde wabadde ngawo okubba obululu abadde nga buli nnaku ajja n'atusiba ekiwaani n'atukkiriza tumulonze kubanga baatwavuwaza ekisooka wana Uganda we wali omuntu gw'oyinza okuba ekumi ttaano n'abivaako kuba ebyokulonda tujabikirizanamu baatuteekamu endowooza nti tetusobola kujjako Museveni n'akalulu ekyokubiri ne batukyayisa ebyokulonda n'ebyobufuzi abavubuka bangi nnyo muze mukiwulira nti tebalonda tebalina ndagamuntu kaakati muwulire baboyi ekyokuddamu kyekiriwa ekyokuddamu kikino
okwebe butuba bakwebera mtugenda chikola tutya tukole step esoka na inga step esoka tusoka tutunuleje twagala okugenda tusonge fena twagala genda wali kati tusimbule bano ngati tugende eno obeno na inga tugenda wa okusokera da baganda bangi Uganda teina kizimu nechimu eno yemu kunsi esingo bugaga tuine byo bugaga byo mutaka atena fa abantu kenyini tuli kya bugaga kwa fe gwange lisingo butoko nsi eno planet earth pepu singa abantu abagezi pepu singa abantu abayia tetuina bulali abakulembeze baganda bangi tumaze emyaka 3 mwebiri nga tufugibwa omuntu omu nga tamanyi na chigenda maso mugwanga nenga ya tufuga kubanga twafuka famu yetu afuka business ye wanawo kawe tuli tuina abasajja n'abakyala abagezi wanawo kawe tuli chokanga tetuweddeyo muchegena bakyali bangi nga tetuweddeyo baze batulaga nti tewali muntu mulala asobola kulembera gwanga lino ochegera naye wanawo kawe tuli wanawo kawe tuli kambabuze sekona tasobola ngoziramu sekona tasobola semuju tasobola sajani abene tasobola mwiru tasobola mbata kama tasobola ya abafi inze sisobola Bemba mchilabi kitu sobolo kwewe rila munga fi feke njini kituwasa zeo tukenda kora chi kwewe rila munga tubuzayo emiaka eviri ne emieze eviri nchindamu tubuzayo emiaka eviri ne emieze meka tetuwa gala kubela nunga tuba gama atia tukenda tuwe change tetukenda kasu kama inja kumati tukuli bakasu zima ima mainja bagala nyo kututeka kechifana nyi echaba kozime fujo basogono tukola ke fujo baba nyino tutekamu aba yae nebaka suka mainja boba no nyo kututi za masasi sote tuliba kozime fujo tuina tuliba lonzi mchegerecho so engeri jetu sazeo tuwabu na ye miake vili na ye mieze vili tuli wano tuagala kulabika Museveni ne bachali bebona tuwabula ye miezi ebiri ne emyaka ebiri tubafumule kino ekintu tetukyakikweka baganda bange kubanga si kyakweka bye tuliko tuli serious bwobanga ogamba abantu ng'ogamba mwanga gebweru nti abannayuganda be bakukwata ne bakulonda era bakulembera kuba bakulonda kaakati olwaleero twasimudde twagala mujjamu eyo entebe gye yeekyangiramu abagenda okukola kino tebagenda kuva bulaaya tebagenda kuva mitala w'amayanja bali wano wennyini yefeke njini baboi mkambabuzi mchimanyiti wanuafi mchimanyiti tetuina kuwa mmbose mwusi eafi katiruachi batuzolea so ngaba kulembeze tuli mkogera ganya fena bafana nyendo uza nti twagala okusigu ukulula Museveni ne Musevenism. Kwa kwa kusengu kutiku kulachi Museveni ne Musevenism. Kubanga tuina omukolobezi omukuru ye Museveni. Ne tuina na abantu abata kwa kumsiye. Muzemu walaba nge chichamba chiraba nene bakole chamba chiraba nene bachikola kubanga bati isokuru batia okunyiza Bosco. Kakati tulimumuga mato lwalero feke njini habari wano temutwe kanga feke njini habari wano tulibete kefo kulonda omu kufe okulonda omu kufe okuchallenge ngoyo kwa ngoyo chete kenza okulonda omu kufe tutugenda kukanya tukambe kupenda tusimbie wano okay
oba tunaba tuzonza kwani oba kwani nebo tunawanga cheta gisanze kenyini Ekintu onaba kasiano wadu ya chitubulide nji okumale banga tene olutimbe oluli wakati wa fenedembe ya tulachuita kutia bakuita kutia kwa wapuloza kumetuali tuche tuage nukweka angatete viti isanyo betuali tuche tuage nukulawa tepo batutia nyo kuchegele kuna mataja kutia atutia nyo tumate banga dele nga vachi tutade munti tasoboka ila mfude ndisi muntu nenga tainaja ulukupa ina magulu abiri ngaze wani aina mikono abiri ngaze wani etenja ulukie mkate nyo atemu napu nyo na ye nga vatusanyuka mikwano jangi njagala mumanyoto siku kulomu sajo enofune dembe ya fi tekugenda kubera jasi mulimu gwaba tulemeze boka kigenda kutwala namwe abantu tekugenda kubera mulimu gwa kibina kimu no kigenda kutwetagisa okwegatta baganda bange tuli wano naye namwe abali awonkaka santi mwine nzikiriza za njawulo mwine ebirowoozo bya njawulo Nechi bagata abasinga obungi muri kuruda olunyigirizibwa Uganda yafe kati bakitemamu emirundi ebiri waliwo abatunyigiriza abatone nnyo omuntu omu ne famile ye ne mikwano gye waliwo napo abali kuruda olunyigirizibwa nga tuli bangi nnyo kakati njagala okubasaba kyonakulawe wabato otunulira muno tomutunulira mu dini ye tomutunulira mu ggwanga lye tomutunulira mu kibiina kye wabula ffenna tulina okwegatanga bannayuganda ne tugamba kino kikyamu kino kituufu bwe tumala ekyo basaba ne bannyabo mugenda mu myaka ebiri abantu bagenda komawo mu maaso gammwe naye nze nyina obukakafu nti mutegeera temuli badongo nga Bosco bwalowooza nze nyina obukakafu nti mumanyi ebigenda maaso abasinga ano muli baana ba ghetto mumanyi n'embeera enyigiriza n'okusinga nze kati kitegeeza nti nammwe muli beetegefu okwebereramu njagala okasaba mikwano gyange nga tuva wano okutandika n'olwaleero njagala okimanyi okigambe ne mukwano gwo nti tubuzayo emyaka ebiri n'emyezi ebiri okusalawo oba twenunula oba tusigala nga tuli mu busibe mu nsi eyaffe n'okwenula kigenda twetagisa ki si kyamaanyi nnyo nabagambe Museveni bwe yagenda bwe yayagala okukulembera eggwanga lino yakozesa mundu kati njagala mukitwale nti mwenna mwenna muli basirikale naye ate bwe temukwata mundu za kutta bantu njagala kitwale nti nno akalulu ko ye mundu yo njagala tukitandike nga wakyawula yebbanga tubuleko kye twekwasa ate nabo babuleko kye beekwa kunga mikwano gyo buli omu afune endagamuntu mwinza okuba abamu muziina ne baganda bange ne bwoba ogiina makinga shuwa mikwano gyo gyonna balina endagamuntu oba ofuga boda oba obeera mu kiyombe oba okasiba mugato wonna makinga shuwa mikwano gyo n'abantu bamanyi bonna balina endagamuntu tetabatukola ekyo baganda bange tugenda kuba bino bye tukuŋŋana ne tubeera bangi Museveni tatutya ebiseera ebisinga kubagamba njaba kuba mu tiyaga asabo tetugenda muwa mukisa kwa tukuba tiyagasi tetuli bakyalibe onaebo mwaga kibumbi yakyogeddako nti bwe tuba twagala okufuna kye tutafunangako tulina okukola kye tutakolangako mu sitayiro gye batalabangako tetugenda kwecyangana Bosco okusooka tetuli bamyaka gye
Tetuli ba steke ze. Okusegera. Tetuli ba stairo ze. Kata tukenda kulwana gana na ye. Kubanga taina chacha sobera kugamba bantu. Tujana tubagambe bidde mukiriziganya na fe kubali ebitufu. Tata ina chasobera bagambo kujja koko ze semundu. Kati na mundu zaganye kati akoze sachi. Mwani mchimanyi kyo msajyo alike la kumacha na ulira malobo za gaba mgeto. Mwani mchimanyi febebayi tanga jasi ya bayayi kibali kera kumacha nebaja nezi bilioni za sende batugule. Mwani mchimanyi echo kati njaka la mumanyachi muliba amanyi na okusinga bwe mulobo za mbayayi mwe. Mchimuli ba mugaso no kusinga be mulowoza. Njagala manye tokumala banga dene babade babakozesa okubanyigiriza no kunyigirizabo. Nimulabirira. Naye kisera kituse enzi ya pechuke mu ngeri gye mutasubiranga ko. Njagala baka kasanti singa tunakwatagana mu mbongo ne mu mutima ine gwanga teligenda kubera kye kimona te. Zabari tabu ni demawanga genja ulo amabu na kusinga betuli na henga abantu abaliyo bea gana na kusinga betuli wachi kuwanga wakule meze babu bakia okunyiza abantu tino kubela na mkule meze nga atiape sife kumutia tino kubela na president nga fetu mtende motele ateka tino kuyuzo kumutia wa meteka wa mlala. Tumuchirina tumugena chiku na upunyi wabana mchikolachi mwuna enja si chiko ze saa ato kuchiko za mwino kwe kiririzamu mwino kwe vererelamu kati singo kunga uli omuna afune ndaka mwenche mwene musirika na itano nechito echenga dentewe ni mutu nuye ni mkara wano unu mudawa namo mwemuli babulira esawa bulinaku ebere ebala bulinaku olugenda luba terukomawo abasajja tebamanyi kyebayinza tukolera bebe twabuuka kino zebe nabuuka kino nenga katono kabwe katandika omucekinga ano mukabirizi tandika mukwaka mukabirizi. Gasura mazike. Kula tu checking anga kola chief. Kupina no mukisa. Kupina no mukisa. Kubaje muko mukwabusa. Kya komoka sasura. Kadiyalo za baguza aloza mchali badongo ngabaloza. Nayo chimwechi. Sende te muzika na kuba sende zizamu. Basema ne banyabo sente zezo ze batujamu mu musoro buli lunaku. Tumutukirize tumunyanye tumucheke nganga basura sente zo kusende zakwa making a sure ofuna kenda ka muntu kemupayo sente zo muzire mu myaka ebiri ajakuwa taina muhiza ya dogova songa mbwati. So, baganda bangi, wakati mkubawa sente, atenga sente zamwe. Wakati mkubawa tisa tisa, njaka na mkirizenti kisoboka, atachigenda kubera uho. Na njaka na manyenti chino kubera buliomwa ino mulimu. Buliomu kume ino mulimu baganda bangi. Pino tetuku nganye mubi ya kunyumi ya mumano bulako musa karatengi chanyi nupa kubiralaga. Naenga nino kuja wano. Kusija wano kumanyi nopa jukiza bino baganda bangi. Atemba sabena mwe mjukizo mulala. Bula inakwa solo kutukeko, mutukeko, mugamba afunenda kama untu, afune mikwano je, afukeka wekuwe nebele njiri. Tuwe belele mu,
Mumiaka ebiri tugenda kola chi. Mumiaka ebiri tugenda kola chi. Mweyongero kwa takana. Mweyongero kwa ganana. Mweyongero kwa gane siya mwe. Teba kulima noso sana mune umuno olwe kwanga. Obolwe chibinache. Obolwe dini. Obolwe chikula. Penatu liba na Uganda ate tunyikirizu wache chimu. Jetuko mkwe gata. Jetuko mkwe chi. Okuwa angula. Olunako olwe ncha. Olunako olwe ncha tukenda musabala na chi. Teba batisa jisa. Anyaku kambio jikube. Banange bigambe bitubagamba bitwale ngabiri serious. Enembozi kusababu vera kustage ya boda jitandike, mugeto jitandike, mchilombe jitandike, kumudamba jitandike, kuliwamu jitandike. Kuwange nesia mwe enosia fi. Kwani wada toge ya binji, neona kulecha tulibusabala. Ata sagara sakari ulagu. Mwe wale nyombe waliweza. Mwesange usabala na kulecha na chifu. Akasoka nsaba basaba abali wano kubategeeza ba memba ba parliament bannange nti honorable omugenzi honorable Isa Kikungwe yawezezza omwaka ng'afudde nsaba tusirikirire mu sekendi tano tumusabire gyali kubanga ffena gye tulaga tukanyiza tusirikire mu sekendi tano tusabire omugenzi honorable Isa Kikungwe. Omukaba amwachi umre chendele mbele. Kakati maririza. Omukuru agenda tuwache mwagara. Omuchiko runo. Mwagadiga kuwebu zako. Omukiriza kumye tuwebu zisako. Kwa mwikiriza. Tuwebu zisako. Kwa sende kwa waka wangara. Omukuru katuwe chariko. I'm gonna make it.